Obadde okimanyi nti nno ekigajji kiwonya endwadde empitirivu nga wangendo kunyonyola gwali mu nsonga nno tuula. Ekyokulala mwana wa maama ekigajji kino kyongeza amazzi g'ekikyala enkifunza banange kitereeza n'olususu. Amanya bampita Dr. Kanse walirode magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange. Bw'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing nga channel yange eno. Era bw'obeera nga gamazima ekunyumidde nkusaba olaiking video eno oisharinga ne ku mikwano gyo gamazima na babeere nga batweyunzeko obutereevu mu kutandikira ddala. Ekigajji mwana wa maama kiyina enkizo ereetera okubeera ng'omuntu atereera olususu. Atya omuntu gamazima ng'ayina oluwumu ayina enkanyanya ng'ayina ne mugaba osobola okubeera ng'okamula omubisi gw'ekigajji guno n'obeera ng'ogusiga ku lususu kigenda kuleetera okubeera nga gamazima kikuuma omubiri gwo okubeera gamazima nga kulabika nga mwana muto ng'oluwumu luvaako gamazima nga n'endwadde ez'enkanyanya n'oluwumu gamazima ne mugaba ng'avaako mu budde obulungi osobola okikozesa ku makya n'olweggulo ku makya n'olweggulo era gamazima wiiki woona ogikubira wali ng'enjawulo nnene ezeewo. Mwana wa maama ekigajji kino ku kigambo ky'omukazi kimuyamba okubeera nga gamazima afo n'amaanyi. Bw'anaabeera ng'anywedde ekigajji kino gamazima ekigajji kino bw'anaabeera nga akinywedde gamazima n'akinywa ku makya n'olweggulo kigenda kuleetera okubeera nga kyoza omusaayi kyoze n'obusimu bw'omusaayi bwoze gamazima ogw'obusimu obwa redi obw'obumyufu obuli mu musaayi omusaayi kubeere gamazima nga gusobola okutambula kigenda kubeera nga kikuliyeetinga ogundi kigenda kuba nga kikuliyeetinga okisijeni omuntu gwassa katuuki naba kikuliyetinga okisijeni ne kibanga kimwongerako kigenda kuleetera okubeera ng'oli erethe nga gamazima ne immunity yo eya edeta amazzi g'ekikyala gamazima egenda kuba yeeyongedde kiba kirungi okuba ng'okinywanywako nawe kigenda kuba kikuyambako okwongeza ku mazzi. Ekyokulala muganda wange ekigajji kifunza kifunza obukyala kirwanisa n'endwadde za infection zino ezitulumira oba ezibuleetera okuba ng'obundula bw'oba ng'okinywedde gamazima n'okisiiga ne wansi kigenda kuleetera okubeera gamazima nga kijjawo obutwa oba obu bacteria okuleetera infections n'okubeera ng'ofunda ojja kujjamu juice waakyo obeere nga gamazima omutawaaza wansi oba obeere ng'ekyo ekinyama ekiri munda ekya white obeere ng'okisosoka wansi kigenda kutta obu bacteria n'okufunda ofunde ekyokulala kigenda kuleetera okubeera w'onoobeera nga okitaddeyo wansi kigenda kuleetera okubeera nga kikosewasiwamu naye tutya gamazima kiba kitabuuka. Ekyokulala muganda wange gw'omusajja gw'omusajja gamazima nga gamazima amanyi g'ekisajja gaakubula amanyi g'ekisajja gafuuse ekirala kyekiseera otandika okuba nga weemanyiza okunywa ku kigajji kino bw'onoonya ku kigajji kino mwana wa maama kigenda kuleetera okubeera nga gamazima oyongeza amanyi g'ekisajja ne bu infections obukuli mu musulo obukulemesa okuyima obulungi oba okuleetera okubeera gamazima nga omalira mu bisambi kigenda kuleetera okubeera gamazima nga nawe otuwala. Ekyokulala muganda wange ekigajji kino muganda wange kiwonya endwadde nnyingi mulimu abayina embalabe gamazima nga oyagala kutereeza olususulo oba sekyongo oyagala kubeera nga olususulo lulabika nga lwa mwana muto gamazima nga teruliimu buntuntu oba bukovukovu oba gamazima temuliimu kikyamu kyonna nga oyagala kubeera nga mwana muto osobola okukisalamu ekinyama gamazima ne weesiiga amazzi g'ekigajji kino kigenda kuleetera okubeera gamazima nga oli mulimu abaagala okukoga nga gamazima gwe ayagala okukoga gamazima tewalisuuliridde kigajji kino omuntu ayagala okukoga nkiddamu tewalisuuliridde kigajji kino ekigajji kino kigenda kubeera kikuyamba okubeera nga kikuba emmere eri mu lubuto oba obuto obuli mu lubuto obuleetebwa emmere gye tulya omanyi emmere eno gye tulya gamazima ereeta obutwa mu mmere ebireeta obutwa mu lubuto olw'ensonga emmere zonna zonna za njawulo ate katukyukira mu tugenda ne tukola katuko kasavu kanyama n'olya mukene w'omala okulya mukene wuuyo oli ku nnyama w'ova ku nnyama ogenze ku bijanjaalo naye ng'ate olunaku lulamba by'olya olya kino olya ne kiri n'olya ne kiri ne kiri ogenda komekereza ng'ofunye obutwa mu mubiri nga gamazima emisaayi tegikyatambula bulungi ng'amasavu gamazima gakufuukidde amasavu kisobola okukuyambako bw'oba ng'okinywedde ku makya n'olweggulo gamazima ne kiba nga kikubaakuba olubuto luno ky'ova olaba era w'obeera okinywedde ogenderawo mu ttooyi n'ogenda ogenda okukomekereza ng'odduka n'ogamba kigamazima kikuleeseemu empiiyi naye kibeera kirongoosa olubuto gamazima ne likijjamu obuto obulimu
ate ekyokulala ne kibanga kikendeza n'amasavu, ekyokula ne kitambuza omusaayi okubeera nga gutambula bulungi. Kuba omuntu okugejja omusaayi gwe guba tegutambula bulungi, era y'ensonga lwaki omuntu omunene tasobola kudduka misinde na muntu mutono. Olw'ensonga omusaayi gw'ono gudduka faster era gubeera gukola bulungi, ate gw'ono omunene guba gukola katono. Ekyokulala muganda wange, ekigaji kino muganda wange, kisobola okuyamba ng'oyinamu omusujja muganda wange, n'obeera ng'okinywako kisobola okuyamba. Ekyokulala muganda wange, ekigaji kino kigezaako ne ku ttama. Ngambe eri emmana osobola okubeera g'amazima ng'okisiigako, kigenda kukola olususu lw'obukyala, ate kikole ne ki? Kikole n'ettama eddene. Naye bw'oba ng'ogenda kiteekako, kiba beta n'osooka shaving. Mwana wa maama gwe ali mu nsonga, nkiddamu kanono kakulu, ali mu nsonga. Tewali badde nga weetantala ekigaji kino, tewali badde ng'okikozesa. Naawe ali olubuto, naawe tewosaana kuba ng'okozesa ekigaji kino, kuba kijja kuleetako obuvune oba ofune ebizibu mu kigaji kino ng'oli lubuto, ate era ng'oli mu nsonga, tekisaanira kukikozesa. Ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri g'amazima ng'ofunye amaanyi, ng'era oli muzinyi w'emmana kafuru. Ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala nabagamba ntunda gano kutobya buliri. Musajja nabeera ng'akoze nawali g'amazima ng'otobya buliri. G'amazima liddagala ly'entunda, terikaliza omusajja alina okukozina g'amazima ng'amazzi mwegali, nga tokala atusiriza ntamu. Sagala muwala wange osiriza entamu nga nene eddagala liwoomya, libugumya, lisereza, lirwanisa endwadde za infections. Ebiseera ebisinga omukazi wafuna infections afunamu akasusu, olijjawo akaswaku g'amazima n'odda ku nnomo, lirongoosa enseke n'endira. G'amazima n'obeera nga emisuwa gireeta amazzi giba givaayo. Ntunda eddagala lya mugaba. Ebiseera ebisinga abantu balwanye ne mugaba okwekutulwa, naye eddagala lya mugaba eba wiiki emu otandisa okulaba enjawulo, okyerisigira omwezi mulamba. Ekyokulala muganda wange, ntunda eddagala lizaayo ebbeere. Ebbeere lyagwa oyagala liddeyo. Tata bibi g'amazima luli yalikwatangako n'alikombeera, naye kati ennaku zino takyakombeera bbeere. Anti lyagwa. Muganda wange, ntunda eddagala muwiikemu obulabyo enjawulo, kikolera omwezi mulamba. Eddagala ly'akabina n'opaapaaza, nannyine kupaapaaza. Naawe ntunda eddagala eryo. Muganda wange, ntunda eddagala erisika ebigaaga. Tulekerawo okubeera ne bupusi bwaffe nga bulinyanga bw'abaana bato. N'obeera ne pusi naye ng'eryanga ya ddole, kiruma nnyo omukazi omufumbo okubeera ng'olina pusi eryanga ya ddole. Anti ddole bagikola, tebagiteekako kapusi naye tebagiteekako nfuli. So tuwunda obukyala bwaffe. Nga w'obeera nga ag'amazima okeera ku makya n'ogenda ne bakusiba enviiri, n'ogenda mu ssaluuni ne bakuwunda enviiri ne zikulabisa bulungi, n'obukyala bwo buwunde. Wunda obukyala bwo obwa wansi g'amazima, obeere nga oyawukana ku bantu abalala. Ekyokulala muganda wange, ntunda eddagala tino banzinira bwereere. Mulimu abasajja oba mulimu abakazi, abasajja be bazinira obwereere ng'omusajja akuzina n'akusibuza omutwalo gumu. Ku guno ogwa kalantiini g'amazima gukukolere ki nga n'ebidongo baabiggala temukyalimu kwetega? Luli abaana baagendanga mu bibaala g'amazima ne beetega, naye nga tebakyetega, kyokka bakusubuza busente butono. Oyagala musajja mugagga, waguuya abaavu. Nalyo nditunda muganda wange, eddagala ly'okwefuga omwagalwa wo g'amazima n'omwefuga nga g'amazima wo yekka. Nalyo nditunda. Ntunda muganda wange eddagala ly'obufumbo. Gwayagala obufumbo ng'oyagala ofuna omusajja omugagga, omusajja agenda okukulabirira, omusajja agenda okukwagala g'amazima nga ne sente azikuwa, nga ne waba akoze obukadde butaano akugamba bibi wange bubuno butaano tubukoledde ki? G'amazima nalyo nditunda. Ntunda eddagala muganda wange erizaawo ebbeere, nkuddamu eddagala erizaawo ebbeere okwekutula, kati nalyo nditundira ddala muganda wange. Era ntunda embeera yonna yonna yonna. Ekyokulala muganda wange, ntunda eddagala. Ntunda eddagala erikola ki? Tino omusajjakazi yankyaye, omwana guntanjagala, omukasajja yankyaye, omusajja ennaku zino simutegeera, era kayinayo akakazi akalala. Nalyo nditunda. Ntunda eddagala bedroom issues zonna. Tino g'amazima sente zimpita mu ngalo, nina ebisiraani
era gamazima njala kweja ko bisirani nali ondi tunda zensange bachitende ku lugudu lwentebe bagamba lubale mbera nga nembiro kuotadde gamazima boyi nokwebeliramu ennyo okulaba tino gamazima ku dunia ya mukama obera muwanguze kuba wono batuweberedde muteri agenda kubereramu ku lugundu kuguna omulembe ebisere bisinga katonda yagena na atonde eddagala lino nali tuteramu ebintu bingi gazmazima yali kwekamu amaanyi agajjanjaba nga mangi olaba abazungu bakola empeke n'empeke bazijja mu ddagala lyaffe ery'egganda bajajjaffe baawangaalanga naye nga bawangaalira ku ddagala lyaffe egganda kale naffe tusobola okuwangaala oira ne tuba nga twenyumiriza munnakyo waffe ntunda eddagala muganda wange ery'ebizigo bino ebyerusa ebitereeza feesi ng'amazima ebizigo byakwokya alaika gamazima gye wali obigula olaika wali obigula nga iye nga iye iya bweyiya kiba beta nojja nankuguza eddagala ne lijjambe namakula nga lirinakyo gamazima naye ne weyagalira mu kigambo kyakye ky'okubeera omweru ekyokulala ntuna eddagala ly'abaddugavu oba ebizigo by'abaddugavu nammwe mbitunda eddoge ekyogo gamazima mulimu abantu abatalina mikisa n'ekyogo nkitundira nno ddala mu bwangu ddala eddagala eriyambula nga gamazima yala kweyambula nalyo nditunda nsange bakitende ku luguudo lw'entebe.